babita SB4 sector wakabi tuliku SB4 media tugusa ensonga tuli bamukisa munene nnyo okubeera nga olunaku olwaleero tusisinkanye omusajja ono nudde nga mugoberera naye nga si kiwantu oba ndi musisinkana nsabye Katonda essaala yonna paka wamumpadde ali mu Uganda era tugala tuwayamuko emboozi mpanvu nnyo n'omukulu Isma All Access ayina emboozi mpanvu nnyo amanye ebintu bingi nnyo by the way mubabuloga basinga wana Uganda ni mitala mamawanga ono gayo tuza ennamba emu buli saidi gy'omutwalayo gwa gye buvuddekawo abadde awana nnyo people power era mwaniriza ng'omusajja wa people power tusanze okulaba Isma Tale sebo SB4 Media. Okay, it's so people power. Ah, awanjagara kutereleze mudi dala. Ndoza wali ogo bedela. Wavaa woko wanonda. Na yenze. Siba nakomo people power. Nomurundi nogu. Nogu mu. Obula mbuli butia. Obula mte obande buli. Pozi kwe. Wananga, siri bubi na akamu. Amini, na akamu. Yes, ndoza kasini akamu maru mamu. Nela hamduli datu njachitu akanya mpola mpola. Iyo, tula vikango msajia. Tukusanze kula hivu. Sasa kula hivu wano ofisi zangu kolele mimi jange na ni Kampala. Ya, nga tu ino somesa muku kwanga. Yeah. Manyene Uganda mwe, abantu walu ebintu ebasanyu ebachamu ukiriza mangu. Yeah. Which I understand, but atitu ina okula wantu wechisuka. We must come in to take a better in order. Na ye ngeri ate nje tutali nti tuina offices enonde, nti tunayogerera mbitiwe ebyenja ulonga olaba Lord Mayor. Batukulira yo mutimbagano ogwa Facebook ku internet yeyo bosobola okozesa obulungi bwoba oyogera ebyamagezi ero gano kakana nga SB4 Media ekusanze era kasoke nkwebaze o inspiringiza abantu bangi nyo nga nange mwendi amina kintu kya internet yeyo yes Uganda kuyisize Uganda empisiza absolutely nice kubanga nze ngo omuntu ni mulwadde wa maso sivuga motoka atene wezije Uganda ndabanga mugoteko muki munji naye bantu bampisiza bulungi nti nina abanvugako n'abatambuzako ate ntambula mu all aspect nze ntambuza bigere why kinyamba cause nina emyaka 5 mu 5 ninaweza 5 mu 6 kino kyera ngonjira ne kubanga ne nsobola ntambulira ku bintu bya mirundi esatu ya ndi nyo muntu ateka mu biology that is how I eat how I sleep Mishitegi, atene nefako nyo siri mtu eye guruli za ni mamubela nyo mtu. Narima yuka na karebo tinti na katinti ingi. Neda sebo. Kumbe miaka. Yes sebo. Ochikolo otia. Nga we nkugame. Kwa singa na hapa babukuko kwenyelila. Nga we nkugame nti, devi sebo singa nti mwine mirembe. Ya. Je mutambuli ya mwatolu sine mubela nga muja abuse inga. Kati ogule moto case before media. Nokuma ebyo kutambula ko notula mu moto moto kane kujja mu garage no tukeka no lya chips no lya nyama yembuzi omusala gwaterera no wete kama ebintu bingi but you don't the tojamu kati oyingiza buyingi kati kino waba kubuka ekyo kuyiga if you wanna be 55 plus you look good kena mu Europe sanga abazungu gaba myaka 8 ngavuge gali 8 Nemu ano mtu waweze miaka nkaga nga mu subject ngo kubereka nga bwaka biye nga mu frustrating nga kachi muvira ko nokufa machi but when you go to America New York France Paris everywhere ujasanga abazungu abaine miaka 8 mu 5 nenga aina kachi akagali oba ino obuntu bwatambuza nenga moto kaina yesima yani isima mwana wa na Uganda zali bo walizana tata wange wabera ameitaji mama dikasajja ne ajati na mbiru saada step mamu wangu ninga ya nkuziza njagala nyo mamu wangu ya bilanga mu Amerika ne kati ya wanga ya wali lugoba mamu wangu anza alu mwanu umu umulenzi ne basa sita wangu wa satu na inga ba doctors babele yo UK na balala ba lawyer ati tata wangu ya inaba na anga satu plus achazara yes okay yisi magenda ati ya wewe mbantu mazo kusoma kumakele university mimi munga sifuna jentwala CV zange tezidda simply because zawe nali nsoma ate katunda nyamba sifuna ngakoli take oba sifuna biro kati mtu nabikola nenga ate sifuna mirimu omuntu omuna ngamba kya kaisima oli over qualified banga joza josa be mirimu sanga manager wa diploma ate no leta degree nga ya first class In that regard, nembera nyo ku Lisono Road.
oko kati mu connection yao bona ina mkwano gwange yabamita koni ngabira nasoma ko naye nenga muto kati nyankuba nyo mpira nga njagala nyo nagende Sweden yeyo uyakoma ona ngamba isima you can come to Sweden with me okay when tunengende Sweden okay kati wakomewe Uganda tukubalanga kadama na kadama title ya bakozi nze siri kadama kadama ya bera ati kadama ndoza kitegeza au maid kigambo cha lwala kitegeza chi maid omuyambi wa waka ya nze siri sibera musere makadama naye ngamba wanye kitibwa because at the end of the day jaga nya abantu abata bali kukola chi mukufuna. Yeah. Okay, kali ndoza kutandise show. Omukulu Isma, tubwire kulwaki bakadama babona bona lwaki bakadama bakaba. Bagenda bagala na bakoma wonga bakaba. Besikala babantu nabagamba bakadama bemola babakaba. Si bakadama kwange kye kigambo kitegeza maid. Yeah. Maid wabaya ba 40 poto ishongororo manafa yumbe na jokola mu Kampala. Yeah. Toyinza kungamba nti jakabire Saudi Arabia. Because even here in Uganda, temuina au culture ya treating a maid, maid wo, ngo muntu, nga oraba. Kumbanga nemo America, zawede for example, aina bakozi kuvawa Uganda, nga bakola wakawe, bali over 2,500 US dollars. Na ye, treat java treating a bantu be, era in fact muyo kutu wabaita na ba maid, wabaita wa... ba helpers, my personal helpers, kakati bakadama bali mu nsezo je bali abaguze zipoloti nebe batono eye kuba ye yali mukozi teyasoma yava kyenjojo ishongororo Ruhama na je Kampala nasanga nga bagaba passport yaki ya firi aina abaana be yasalawo muki mukozi naye bano b'olaba bayomba nga batayipinga ne ku social media ekibakubya abawalabu bamuleka kukola bumonde kusiimula binabiro ne bamusanga atagalira ku selfi beba bakaba kubanga natural si muki si kadama yasoma omulimu ne kukola ki negubula kati kitwale nti omwana ne waba wa degree n'omuwasa n'omuteka ku mizigo eventually atandiko behaving nga bano basanze ku miziga abatakola ki abatasoma kozi baba balina common principle bonna baki bapangisa so bwekyo ekirinti bwe bagenda eyo era abamu basooka ne beekukuma naye social media weegenze yeeyongera nabo ne bavaayo beboola bakulaivu ne bakomentinga si bakadama kadama gye bali bakola kati musanze magezi ki bano bakadama obutakaaba bakaaba bannaye mutuyambe tuveye no bannange kadama mala mubakadama emyaka ena nakomawo Uganda ate yadde 10 yes because abantu balina otegeera naffe tugenda mu Sweden abantu mbagamba bonna nti ekireetera embeera eno gye mulaba nti families eziri e Uganda ze zikirese mwensirevinga abantu omuntu agenze ku bwakadama basically how much money do you expect kadama to get not above $1,200. Ekitegeera nene mumuteekako eventi yaka okutuweerezayo ddi ozimba ddi emyaka ena mu Bulaaya it is such small time nti tosobola naziyigira mu bintu ne woba ogenze mu nsi eyina system kati oze mu Sweden wakamalawo emyaka ena you cannot know much about Sweden you are just beginning kati ate ali Saudi Arabia waliwo olulimi waliwo okuyiga behavior za bakamaabo waliwo n'oku updatinga kati in that regard kye kireesewo ki pain nze nfuna complain nyingi yange omuntu nagamba isima mpereza mama wange sente mpereza baba wange sente naye atayina okitegeera yete omuntu mwandimuwaddemu akadde nga bakadama emyaka mukaaga ajja baakone ki ne sente kuba mbona bimulabe baagala genda mu Europe naye anoonye sente obukadde 10 bwa visa nga tayinza bukola ki bufuna. Yes. Okay. Tu akasemba yo ku bakadama bano bawadde magezi ki okubeera nga kadama asobola okwesettinga bulungi n'atuuka okuvaayo mu bwakadama bwe ng'akumyewo nga alina ku mizigo oba ng'asobola kamotoka kasobola agaba ku sente enkalu ng'asobola yadde okugula kamotoka balina okubanga osooka newejjirako ddala because when you take a plane n'ogwa mu nsi yonna abantu mbagamba the plane becomes your mother the world is it is you against the world. Oyino soka ne weteka kechi kitu ita blackout.
ne weso nyuwa abantu ne social media no jikola chi no jeso nyuwa no jeso nyuwa muko no concentrating anoga andika dama njagala yingira America njagala yingira Canada kangende no bukadde 10 ngabona bugenda kola ku bintu byange kale ne bana abanzibe nge bantu alako mukaga sigazemo meka enya nze bankubira njya kujja studeni funye ku sente ku milioni 10 kwa yagala de apangisa nyumba aweko bazadde ate mugobe kubiyewa kubiyebweru ngati kisoboka. Okay, tuine Isma All Access tuine bozi mpambu nyo tusoso kuba kadama tugende batugambye ba blockers ba ku Facebook ne ku YouTube na dalamu abali yebweru muyimirira okusabiriza Isma okola mulimu ki nze ndi musizi wa lanji era nga kusigala nji musibe na kusoma nsigala nji ne wana Uganda wa nyine abasiga kati nge ya siga wa anse sabuchi msesa ndi very well trained expert mukusiga chi lanji but on a diploma level because musibe na third degree level chiba too much ate no lulimi nebyo ino yita mori olusome degree so nakola ko diploma fact that na ina soma de Uganda na inga neta agayo omulimu ogwo mutwe sasa that we mangu de Japan England mbagu enkola kati nze ndi musizi wachi walanji the good thing kusiga lanji kulinga kubera plumber mu Sweden nti nsobola okukeera emirimu gyange ne njeetera mu Google nefuna bakiraya nti abange nga tebali ku companies nensiga ennyumba bbiri nengenda ku holiday kubanga painting wa bay yes. Kaya futa wuli de kontinno mwabaddeyo. Ne muwira ntikade omulembo akatikade chiriwo kugera ba president Museveni. Ne muje Uganda katembo nawo rwana nyo kugera president Museveni atisika ko yente 20. No. Nzate on unlike me. Abo bonna be mulaba ba rwano laba president. Tebasoma bulungi ze nasoma mu governance simanyi protocol. Bora ba president ga meeting abantu mu compound. Abo babifana. Sakola ku meeting mu compound. Toyagala ku meeting na mu compound. Njate toye ku attend ti ya. Ogala state house. Ebe sibi. We must sit down ne mu buli ya mu seven. Era ne mu seven wa lampulira. Nkiwa wa rwa bajogo bwao babagobewo. Nenga intention yange. Si ala ba president seven. Nyiza no butamula bakubanga waluwa abantu banyo mu government abamanyi we mbanja gala sente nga chikola chi chikwa ku Serena nali de na mama mbaba zingali ne wava muno ku New Year ne bade ku Serena we mba ne taga sente do I need to exceed that I'm going to meet Salim Saleh anytime soon ne ka checha kole se Uganda siku se deal we yo nada bakade bange they are aging okitegeera and I have a chance now to schedule the tickets. Who wouldn't love that? Sicha asura mu economic class. Kati umana offerzo. Ani agula tiketi. We bali abasime milimu jange bantu banji kati jedi za wedde. Asime milimu jange nanga mayisima you can't travel anywhere. Ani na ticket okuva wa jedi za wedde ngazige na munsi 12 2020. Ne hotel 5 star za gusa sura. So zirinze kuogenda. Ngende atulu sisigenda kuba nani air phobia. Nekati bazadde bange kubanga ng'ennyonyi zonna mu nsi weziri ennyonyi priority esookera nawe mba nti ennyonyi ya Uganda awo mba njasiba omutima akoleki kubanga saagala kubanga naakavawo bangambe mutabuliika afudde ate okitegeera so nzija ne mulabako naja ti ne mmanya nti omutima gundi wamu then nenkola ebirala njagala nnyo emmere e Uganda mbadde mutono naye kati ntaddeko ne weit because njagala nnyo emmere ye Uganda ate eri ya bbeeyi. Okay, Isma worinyo mbyobufuzi okuba nnyo lero ba movement ya people power uri kati live jo tubaddeko owana nnyo besije ekita bangawo yakulisiza nedda si enjawule omulembe kwa kulya enjawule eri bweti enti bobera mu politics owo kulya obera season. Okay, nze nina long term plan muki mu byenkola nze ndi political analyst njagala mbe ne legacy nge ya tamale miki Mirundi. Ate mulaba is aging. Maybe in the future, nyinza muri pressing and enve weru nenkola ki programs. Kubanga byona byakola is my idol. Mustard is a banga dene. I think I have the abilities to do like he's doing. So basically, city war for now and 2020. Kubanga icyo kijya kugwa. Nze ndi wanu for longo process. Musabe ne westa mulaba. Ne ustamula mandira wa muhozi.
Ndila baba lala. Yes. Ogenda bagamba ki? Olayemo olomozo mulabyo mugambe ki? Of course najenda za. Ntwa kubanga movement ali tuzise tuchuse. Ebe bisibye ndiko chokola banti ogambye lero ndabanga ndi ku besije, lero ndabanga ndi ku movement. Sina kuwonna gwenjagala wa guarantee ya bongo bwankozi bwange. Nze wendabe chichamu nga cha movement njichigamba. Vagamba Museveni oliruwero otambula tambula. Bannobe walina bo baliwa. Otambula na bafuru figa ba ni babajjo manya. Bali betambula na bo. Bali baliwa. Kirungi otambudde era kituweseze subi tuina energy. Na yi na abana bo batambudde nawe. Batumukunde baliwa na abana babwe. Ke bali. Ati baliwa banaduli baliwa bakano bogere baliwa. Ekitegeera ye otambudde kirungi era n'abaana bamukulembeze bampisa ki nungi olaba Natasha olaba Muhoozi beyisa buki mu muntu bamuwa bwero si n'agenda ku mukolo temunyanjudde temumanyi nti ndi ero si bakazi bange mubatuuza mabega muyina arrogance naye katuolaba abakulembeze ng'aludde mu power naye ng'ayina abaana nga basobola okweyisa nga olaba ba Natasha ba Patience ba Muhoozi nga balina every means mu bo it is very good. Naitu kubuza msebe. Ngababu webali. Na baba luanyi bano. Abali yewe walawana na huu. Bakuwate kuhu. Fende buo tuleka. Tunjia kufune ngeje tuitao. Yes. Okay. Eje tutuwaka agenda yonyo. Na yela tuchari yoko. Uwismo. Uwa mchibina achi. Sirina chibina. Wajita ata? Sirina chibina chona chenguamu. Zendi political analyst. My most important message is to give balance. Achitegi. Okay. Balance we naba mwenalem nja kuba sisobola kuba objective kubirala kati nze ndi political analyst ogenzo lorugawa ntu toyina kibina jabuvudde kawo omukuru big guy yaline baluwe nene je yawandika ngalaji twale magere ewa Bobby Wine ngaye mulugunya abayimbi ba movement baba isawo baba kuba obuchupa kati gwenga gwesonge iyo ekyo touch down scaling nga sikitufu because big guy must have facts nga yogera ebintu biki ebimu how many musicians are A&R and how many are not kubanga they are not so many abasinga bali ki micho tebamanyi tebogera ki side ate bo tugamba nti big guy bakugano yimba nga bebe kulu ayimba buli wamu nga ya spearheading ejo campaign then kiba kise kicho oba oyina agenda ndala ku Bobiki wai basically ngira abantu bamugamba maybe kubanga omanye enjogera yanjawulo if you're not a communicator you're going to brand yourself wrongly mwogo buli muntu atunda n'amenvu buli muntu akola ki atunda nebo otuke nakasero siwe wamunga wogule bwayise it is a packaging kati big guy hizo kuba communicating eri abantu wrongly nga agenda zo ozi communicating ki wrongly why am I saying that because bebe kuwa imba stuff every place ne kugamba ne kuboxing kile twabadde echi wa twabadde echi wa ne wajula era okuchupa twako zechi tebwala biseko so nze ndowoza any musician respective of your political affiliations what must spearhead your campaign is good music big guy ya kole good music yes kola good music oluimba lubenga lukuba Uganda yonanga waya bakuba obuchupa yaga mbaina good music I know limba baita I mean, good music si I know kutugamba ndi single ni ana si I know mutugamba kubanga bebe kulu si atugamba waya bibi bwa si atubuli yatetegera ya limba naye bikusanga woli ne bikuyingira no bikiriza ndi kati olimba baita ndi single ni oluulideko ndi makoloni gange Sio ya nyu music wa big guy. Rwachi. Si anti tegambi. Oba la ngomo ulira, wawizo ngomo ulira. Anti good music za I consume. Big guy imba ku dozi ya big chichi. Ah. Chengeza ku kama chiwe chiti. Ntisima ine music wa big eye because sana crossinga mu good music. The moment wana crossinga mu good music. Nja muli ya kubaze ndi wa Spotify. Nenga yomu imbi umumani. Yes. Umumani na wanga tawani natantana mu good music. Mumanyi nti nno manyi katwa na Uganda bintu byamwe bya tango kusika muguwa yali asiko muguwa ne Kenzo of course I take note yali ne Kenzo ali eri big guy ali no abakulu big guy kula musizi ako nyo ya Kenzo wa president beba yamaze na agenda beba bo ku meeting a president mu compound bamwa de munju bamwa dente
wamulabye president nga batudde oba bayimiridde twawulidde buwulizi ebifaananyi twabirabye mu gundi nga bekuisiza ebifaananyi awo nga naye biriwa mu compound politician omuyita musiru naye mbwe ente bazimuwadde okay irrespective kuba musabidde ayinaente ne kanda bongomani yamuwadde zisinoonya ati nzikozesa eki nze ndi wawala mu ttawuni nzirundirewa okitegeera kati kanda bongomani yazirundirewa ati egamba ye president ayina ente nyingi he can give anybody what cows kuba naye akimanyi tolina gyogenda ziraza kati kintu public expediency nkuwadde ente bibiri kati kanda bongomani yazitutte niye gonongo ati baamuwadde ii kati ya ino kwenye kuchiri na inja galo tegele nyawa ndo wa meeting a president ate neyo president mjikomye mchita gira wabala mjikomye wako meeting a president ene hao kumbala mune value wanga omuntu omu meeting sa president kola chi amugambe chi ta ina kwanga uli haku tuwala yaga president ono muwagizi uo ina naga mkube yeji fana ina kuwata watine wakubayo guroda msosayati mfuruma ate chivino kubanga president ayinza kugamba kuba president yakulira mu poverty tasaba kuwa milioni bilioni mwebuze mulowooza nedda era ajja kuwa milioni yaka genda okwetandika obaabi obaaga ate gw'ofulumeyo mubawandiike weebi bisatu kati mu luganda walo kyetugamba nti bikubiyidde waka ne mu kibira bo kye baagala ofulumeyo bakubulandinga tulina milioni bisatu society ekudimandi ni sente zotakola ki katolina toyina ate nga tolidda mukuvuma mu seven ola wowedde kati bwe singa kyasejja nogenda wa president isma ebya isma bigenda kuba very very different because nze president aiza kwogera naye nga tuyimiridde mwina tutula ne yes tutula ne mubuulira ensonga zange ne mubuulira n'ensobi zaakoze simutya nze isma ntya allaika era ngenda mubuulira waali mpita otugambe tulina saidi tutunuleko ku nsobi president zaakoze president seven ya ti president seven nsobi zasinze okukola izi political expedience political expedience kitegeeza SB4 media mulonde olw'abasoga gundi mulonde olw'abalema gundi mulonde olw'okubanga wamenge mukiririza nesabilite kyovola bati mseven tasobola kubana president deputy president abera na assistant vice president because waba seven government okumeninga good yandi badde alonda deputy chi president because deputy president kitegeeza is a president for continuity naye kimulonza assistant president second tujukiza n'abantu buli mwezi nti wanaye second akyali vice president kuba kasobola okuwa obuwisente nga tabuisente mulimirimu oli assistant we naye tolina mirimu yakuwa emirimu olina kugendera ku biragiro bye naye woobeera deputy president nga olaba luto waali ne kinyata kinyata tayinza kugoba luto kuba naye akimala constitution teyinza kukkiriza kinyata goba luto ono deputy ki president kitegeeza bajja ku baloti babiri ne bakkaanya omwabi ki running mate nti bw'olivaawo ojjajja kudda ne kati sekandi is appointed kati ekyo kyegaa nti Museveni amulonda kuba nti sekandi is big in Greater Masaka n'alemezaawo Moses Ali nti yakontrolinga West Nile tayagala banyiige kati n'abeera ne kabineti gelina baminisita mukaaga balina emyaka lukaaga okay tugenza nyo mubyobufuzi gwali ku SB4 media nene nagamba nti wano tetubeera nnyo mubyobufuzi tukuba sayidi zonna bwe naleese omusajja ono mukkiririzaamu wonna wonna agwayo isma omwaka oguweddeko guli tuli mwaka mupya guli omwaka oguwedde abayimbi bayimbye ne bayimba waliwo omwana eyajja fresh kid nakuba omwaka ogudde ne guno bagamba agudde yagwadda yagwadda ne manager ne bamukoboli byonna ebyo biraga yagwa gugenza otuuka mu ddeese nga yagwa ngaate management bali bakyusiza ebyo byonna biraga kugwa kubanga yaliwo senga yali ekola bulungi ate bakyusa yaki ogamba otya nti egudde nga management empya tenafumya dda oluyimba omanyiki ekiri mu sitowa andi kyenkugambye nti kati olaba the good thing about fresh kid is breeding a new
atmosphere mu music industry naba na watu basobola okola ki okuyimba but ataba na batu babadde bayimba kubanga grenade oyo na mula badanga muto yayimba danga naye omanyiri ne bya music industry ya Uganda bakwazika bwazi simaki maso buli muntu ayimba okibuya no rasta wanga ayimba rasta bash na yensi ye kwazika mukuki kumaso kati omuyimbi yenna alwana nnyo ensi ya mwazi kamachi amaso kati yoyo mwana fresh kid ensi ya mwazi kamachi amaso. However, my advice is si kirungi nnyo mwana nga fresh kid muteka mulai muchi lime light kati ali confused. This is why bebe kulu alina abaana bakuba piano kusasira ina muwala wa ayimba nnyo neta muteka mu music ki industry because stardom chintu kirala it's a devil world. Kibajita stardom is a devil world kati woleto omwana nga fresh kid no muyingizamu nafune yo hype ata maso egamuvako is going to be distracted mumujeruwero taina amuluzungu mumuwadde offers za somera Kampala parents mumusose kusomera somera ili nidu nikati atuka mubana ba Kampala parents butata babaletera mu Range Rover ina iPad 2 chokaye tatawe muno wa saluni iyo demoralization temachi nga chovola bati ebuddo kuliko limit bani abasomera yo why waliyo bakingi kati waliyo semakokiro tojja leta mwana wo ajja wulira bubi ku bintu semakokiro bamukolera olabe nga ato mwana wo iba na babbe mmere ku somero muteke mu somero mwakola ki mwajja kati fresh kid omujja eruweru bandi musoseza maganja esesi nayingira ekawempe najja ne kati obwana bwali mubwogera firimu namba mu luzungu fresh kid taina kyamanyi bunyumya spiderman takitegere era manaja wompya namuli anga ayogera nagamba ekintu kyabadde asimba okwagala pulechi stationi kubanga obuli obwana buyina iPhone 11 tata akakimira mu Range Rover buyina milkshake kakende ku machani kanywa kalia cookies kaina biscuit taina wechi ndicho naina maandazi mu nsawa kati olo tukoze tutu omwana oyo kumuzza. I think he has been great okugeza ko copinga. I give credit to him au nde kagezezako to do what to cop na yati ne kabera nga kalina obuzibu bw'abazadde tata kamera naye azaagala nnyo maama ayagala nnyo balabanga abasembedde ne nga mukyali temulina gye musembedde kati obuzibu buvudde ku ki buvudde ku tata ku famile ku management buvudde ku excitement mu bonna abamulinaanye okuva ku tata okuva ku bamaneja bapromota okitegeera buli muntu ta concentrate nze ku what is best for the child kubanga ne nyimba za yimba si za abato za bantu bakulu za bantu bakulu twaba ina yo Michael Jackson na era stardom. Michael Jackson tayani for the 57 na era stardom wenkere nzibu nyo lyrics za yimba fresh kid we unya na inga wo kigendera ati songwriter yali faded rapper katuli akwata ebiyimba ebyamulema n'abisiga mu kino mwana ono naye ngaate senga awadde abayanga omuwala gwolaba bayita baby Gloria Gloria awezezza 18 years naye era abantu bakyamuyita baby ki Gloria kubanga yajja mitendera era kati omutendera gwaliko era ayimbya inspiring era gyali Kampala parents. I pray, I hope that God helps that kid but for me sila banga yeyongera ndabanga yakomanda. Okay, ekirala omwaka era tuli mu mwaka guwedde president yatandika okujja mu bivulu by'abayimbi twamulengerako ku Serena mu kimu kya kusasira natumulengerako ku kivulu ekyali ku Theatre La Bonita abamu bagamba yakola kibi abala kirungi gwe nga gwe okirowoozaako ky' ekintu ekyo President Museveni the kind of president gwe tulina mu Africa is a fatherly figure. Tetuina ba president as principles nga olaba Obama. Twaina amini era nga amuita giant papa. Tuba ne ba president Obote. Buluwa no president tumulabanga tata. Kati Museveni ebanga yabaddewo. Obwa president bwaddukanya babuddukanyiza ku structure ya maka. Nga olaba ewaka wamwe SB for media oli wa maanyi naye bwe bayita olumba eka era olina level w'okola ki wadda taatawo najja jajjawo n'akola ki
kati Uganda dukajizibwa kweyo level nti SB4 media nobo inachagala okogerewa mmwe china we chino koma rasu kawo stable ebaka nobo li mutufu nga tata ojajjawo yatali mutufu nosike nyo muguwa mulumbe gogo bayinzo soko kona bane bagamba kola chi sirika so in that regard ne Museveni wafuga kakati bagenzi ni mamugamba ba PR kati ekiriwo bavubuka bali nyo muchi mu happiness nga kwen kugambe ba politician ba bagenzi kati he must fish where the interest is most. Remember, 80% bali below the age of 75 ati be bagale nyo kulaga ati balondani Bobi Wine. Now President Mugezi, he must fish in your territory kati wala bajja mu bivuru kuba Bobi Wine wadde muchi muyimbi kati nawe Bobi Wine tulageyo kuba minister bowambye ekitegeza Museveni yaba wangu da. Okay, eropa kokuwedde Buchaman official bamu ba president ba ghetto mwana wa kumi na mutuka chitufu si chitufu chikola mu butufu oba yajitayako amagezi ebyo byonna byebigamba ndi kati tuli mu political circle ya kulonda at this period nti waliwo short term ne longo chi term kati as to me Buchaman's project is a short term what project aimed at one thing T. Bobera Bobi Wine Buchaman yabera vice president for 20 years. Naba ngali mwene mbera. You don't have a modest authority to tell people that you can govern a country. Mulova mulema. Yali bade mumbera. Yali bade mumbera kugambera nawo tukato li vice president wo muntu. For 20 years. Ne wowo ina poor accountability. Ne bobera lito bitegeya. Ati waliwo enjawulo. Ayinzo okuba yagenda bale mukujula. Ochitegeera nga yagenda omusajja embeera ekyuse agaggawala n'adduka. Yes, tetuganye. Naye wogamba mwakola mwenna 20 years waliwo basics entono kwe tutandikira nti omusajja asobola akazigo nti omusajja asobola oliisa ki famire ye ate namulabula nga tuli e Sweden Bobi Wine nga bweyagala okwesimba. Don't leave no stone unturned. Gendo itimeyo bucha chi mangu. Yani tayangala bucha ya reyo gara binji. Aji. Mayuti bucha ya genda kuo ne wago, ne wabebe. Ye, ne uli ya leader. Luwachi Museveni, ayimi ila wali full figure. Omuntu addressing conference mwonsi, Museveni. Wamula wanga hindi deko, kukuvidi ya kukala, full figure nga ayogera. Why? It is numbers for politics. Bobi Wine wabu walio chimanyi, nti bucha inzo tola ku numbers zange by uttering out words. This is when you become humble, gono mchima. Musebe ntumula banga wamalo kukuba akaru. Abobo ndawe ya kukuba akaru, wadamu na ito mkuchi, komu na kuumba umberichi, recently wamula vyeko ne former prime minister. Yeah. Nga amulise wa? Yep, because the world is a perception. Choji wa? Che believing kati gwe mulabe ne mbabazi oyinzo keze wa mbabazi olugambo ku Museveni kati Bobi Wine regardless ya ino kuva kubiri najja yuki ne bucha na benyama na ayomba ne bamusiba ko ki kati kugeze ndi mugezi ya zono bulungi nenga obola ba today game mazima Bobi Wine abadde ghetto president emyaka aga abiri tatulaganga yo wadde katua jali mugeto kawempe tirali mukinyukunya lerali mbale nedda agenda mu bibuga kola show nti aluwa you get the difference nekati Buchaman atambula geto kuchi kugeto ate ne obo tunula bwe bakuletera Bobi Wine ne Bucha kubya geto oyinzo kira babulala na ye Buchaman akulaga ddala manyiki Bobi geto nedda geto kubanga ina nevi slogan ili ya leta nge site mimanyi papa papa habidi mbanga na inga waliba ya bikola chi bandeba bikola chi gani ya Bobi kakete bikola gani ya Bobi sato kunyama ati ya bikola Bobi ya bikola nebe sebo akasajja olulimi balukola chi balumanyi ye Museveni lijaya galo kutengela mama fina balogo bakutengela diye Buchaman abagato bakola chi bakutegeera waba Bobi Wine yakifuga emyaka abiri lwachi Bucha kuwageka tebamugobawo beyongera kuwera ujukira beba mu
Lwacho lulimi bucha lwa yogera. Balumanyi. Hii. Ekitegeza waluwe ya balimba na chusakala yori. Hati ya yari vice. Kumbaga ya president tatambula. Vice ya ino kukina. Yasini hanga yu vice muzigetu. Anti ila muna yu vato tatambula. Mtaja wademu kukumechigo. Tule mpili ya biri. Kampeni. Bobby alwede. People power tunye wede. People power water hyacinth. Omanyi water hyacinth. Kido chibera kunyanja chimera nenga tachina michi miradia babula chisuffocating ebinyanja nebifa kubanga tibate bina we bijachi oxygen bisa chisa ata chisikwate nyanja yonna era ne wono twachina ngo chejjako chetaga mu effort. Now babi waene irrespective of love omanyi to mistaken inganga weakness bagamota kindness for what? For weakness. For weakness. Why in the engine? Or you call case study before media. What about India? Got together a simple term of your media. Ozere look at team yes before media. Yeah. Tona malo muaka. Ozere, yes before media, never government a chin to watch Kubi de Miaka Meka. Abidi. Talk it about case no government. Ah, njagala kubera kubya SB for G media. You need to work. Omanyi mu bya governance. Tuba ne track record. Okoze ki? Tovola ba. Ndi oba kusomera CV ya BSG. Otula n'olinda. Ne bakusomera ya mama mbabazi otula n'owuliriza. Kati oba toyina track record. N'ogendera kusabira abavubuka. Baba bakulimba cause in politics. It is not only the support, you need other components. Kati chogamba omwa kino kisanje kijja bobe tunabira rwede. Not only tell you the name. Emirandira jirina. Njagala kugambira kwa SB for media. Nja kudda onjulire. Bobe wa intajja weza 4%. Mukalulu. Why? Bobby Wine and the Isiman do on Quest before media. Imbagamba people power. The way you operate right now, Temuja was a 4%. Kampuburi them. Uganda, right now, between 153 districts. Boteka, MS, the village of our electoral commission to campaign. Chitegeza, Buri district, you know, Jiveramu in Nakwes? Mathematically, to sovola. Jukira district, erimu sabu county, county, muluka, ochitegeera, obobo nobu nyomeru. Na ingo jirimwe na kumeka? Biri. Biri, katugeze kati ovude wano, olialua. Next plan, bajja kuwange dambali. Do you know the cost of movement? Oine moto kameka? Oine abantu kameka? Do you have the money? Musabene mulaba? Yeah. Aba mukalulunga bamubanja. Tochulira ngo. Tabamawo le tibasa sulwa, njenda supply na sako la chi. Na inga ate ya ine chi. Yalina sente. Sente is before me the reality. Nti wotuka e mukono. Oyino yingira mu musaba gabo, musabu gaunde. Chovola banga ye mu 7. Mugezi nako besije benyinyi bakamukola. Nti atuka besije. Ngo ino gende mbali. Nenge chinene choso volo kola. Izimbali stadium. Toso volo gende no mumiruka jawe mumunyomero. Banaba hite mchifochi. Achimu. Kada bicha ino kole cho. Iya kito choso volo kubango ine miezeji. Ebili. Ebili. Mbobi we nyeta geri kopita. Ajaji ufunda. Bombadi ya zaji. Kale. Ebili yonda katukamete obiina. Nenga ze kukude. On calculation. You need. You need. Structures. Chekwi. Taina structure. Three. Structure inaba vubuka mwe. Fe. Omufubuka liani lirai bo. Because omuntu omukuru wa miaka wakati wa miaka asatu mumu nana. Yeah. Kumiaka ankaga. Asobolo kubanga wanuetuli. Umanyati 40. Osala ocho ugendo kukola. Regardless. Neba kwa nobo. Nole kila obaswa alida kubanga. Obo wede mu. Oinokola decision. Now. Kufote ya zine wabu osi ikamputa nga mkwano kwa minister. Wabu inokiriza di gosi ikamputa. Ye minister. Na hata wabela muku 2020 yao. Olabye nyongo mtu alimbo umuli mkola na inga takola chi. Takola. Na hata kufoto ino gamba mkola
oba sikola ki sikola kati nao bobero ina bavubuka nga be bakuwagira they are easy to doing one enkuba sengere to nya kumacha esente zitambule bakola ajakera nga muvuzi wa taxi agambe kansoke mpube yo route nzije nonde emoto ke ya bikomo pira bamukwate ku kubo abere no nga alondere eno ebintu bye nabuza Bobi Wine nti we banakola ebintu bye bakola besije onokola ki obululu buzereete omuvubuka alimbala alina omuwala gwakwana yamusuubiza omusanga agenda kulinda abayina okudduka ii alina omuwala we munyarwanda amabina manene gati atina alinda kuwa kalulu besije akomawo besije musaba njagala na musaba nti kano kiza besije nze amanyi abantu abavuganye ku bapulezidenti bavuganye ebbanga ddene teri kintu kizibu nga kujjako gavumenti muki mu Afrika olaba babwali batusengo bavuganye va mu nsanvu so for me ngaabaddewo ena emyaka ataano mu etaano ekyemirundi ena besi kyebamugamba it is too chicken okitegeera talina kyakaddiyeogwasooka bamuba ogwokubiri bamukubi ogwokusatu alekere Bobi yegatenze mbadde kusama besi gye kano Dr. Kizza besi gye wegate ku Bobi omanyi kati obuzibu eno si beauty contest wajitata eno si duty contest nti okay. Balabye nnyo isima kati leta muku SB4 media yanjirira nedda eyo byakito emirundi ena gye emyaka meka abiri odongo to yakabera mu parliament emyaka emirundi eki ena gye emyaka meka abiri ii kati nekulowooza lwaki aluwa temujjayo abaganda kyetusinga okukola ensobi kwe kulowooza nti this is a face value change ne tribe zendala zigenderere woba baddewo kakabanga waliwo omwami gwe bayita agrawoli yakiikiriranga bunya eyo kuboda agrawoli yabeeranga mu palamenti mwaka kumuki solo ngazi bali abamulonda basesinze nti ani asinga mufe ntasigadde yeye omukyala gwe bayita sesiriyo ogwalo okiwulira lwaki abantu bomunosi tebakyusakyusa kuba palamenti gyolaba oyinosoka no yigenziji Bobi Wine tayiganga nziji za parliament tamanje bafulumira koda olusi abamire eno olusi nabamire tomulaba ne mubali alayira abamire eri nabamire bobi ase kutambulira wano kesi sitade mu bintu oyino ziyiga okitegeera then nobeerako ku committees nokiyalinga ku committees base mujunganda committee of internal affairs committee of presidency committee gye bamu otagituula nako tagituulako ati abeera asakira abantu talina bwobasakira ate abasakira atya ibweru gyabeera wa ezansaka za Bobi naawe leka agenda ebweru n'agamba kati nkibanyambeko tukole ki walabyeko ng'ali bweru ng'ayogerera abantu ba Kyaddondo Uganda yonna gyayogerera please waliwo kye tuyita obuteeteeka bwotajya right now tulina principle ya Museveni yayogera ati Uganda at what simanjina emyaka gyondabamwe abantu mbagambye obugagga buzibu nze sinoonya bugagga nabunoonya dda nebukolaki nebugana kati gina emyaka gyo gyegiri mu kunoonya obugi obugagga otuuke eno nga wafuna naye senga katonda akuyamba n'otuukayo nga tonafuna nawe ojja funa obukakkamu ogambe siri mu bakyafunye kati wakkakkana nakkakkana nze sikubuulya bintu bino lwa ssente senga njagala ssente abantu abakumpe ssente bangi naye nyinza okiteeka ku rekodi tewali muntu ayinza kuvaayo n'agamba isima yansabe ssente kiri ku rekodi bino bituwira nti bwobanga tugeze nti okuba Bobi bebena jja nakuwa ssente nti okuba Bobi beba ayinza okuba nga yakuteekamu ssente yakuvujjirira bebe naakamusanga emirundi eki era asanyuka ng'akoze ki nga ndabye era ne mu vidiyo zange mulimu VDS nga mukubye ne mukotola bebe kulu yennyini namugamba fukamukufujjirira ate Bobi tankubiranga na ku ssimu tamanyi impotence gye nina yalowooza cloud yemulimba nti kati tokontactinga ki misima yet mu bwongo bwe ayagala kunkontactinga kati ate mu politics wewakulaga nti okyali amakya kuba yewe bukya Museveni nga ayagala isima nga igwe ayinamu interest n'okujja ku bigera ayinza okujja ne mu taxi
On his road of try and error. Try and error. Ade mumutadeko clout nti yafuna dowa president muye police bo. Ade katia abana bakiriza. Katia consulting ati police ade to fame sibe. Dere chiba doyo chitegede. Hey, stage managed. Rachi ndi etanyu government ete. Ate government yasa sudda abasirikali bamukwalita obula bali ne mu campaign. Ya sasula. Hey. Kwa katiba mkwati ndechi. Kwa ujao kaka fundi ya sasura. Anti, chindaga. Wagamba ati oli president. Ya, ya. Kati ogenda consulting achi. Nkugambi ngeenda kweru. Enchi, ateti nze kwevu zako. Ngatina gaida ngeenda kweru. Mugisha mtu akola consultation. Ya. Tanina gamba wanuti agena kola chi. Kwe simba wo, abevu zako. Wobamu siramu. Osoka funa uzu, osare, obo osoka kusara. Osoka funa uzu. Osoka funa uzu. Hii, katiko, wafuna da uzu no gambo, imiride kumimba na ulegenda sasa. Adente, ntiatoko kumye uya gala uzu, tukuba mkubi miku, tukua mkubi uli imba. Na yona uozo choko kana Bobi Wine chino kuyimba ku stage. Siku tia kwa government. Umanyimu government chili wechi. Umanyimu kutia kutia mbitu binji. Na ulida. Osoro kufuka mchukopu. Nga weba sechilo no ngomisoro kukuluma ngotea we unofuka mchukopu. Nuchiteka wa suwe chitanda cha uma unaga umaru ya chifusi. Nuka watide wutu kufuma. Watide. Ya. But. Uweranga ogenda kozi sa music. Ya. Oda unuplayingi government. You are lying. Kwa nga chili walu ndiwa hii. Genda ni mwa Amerika kukube njimba na zili against government because power is to retain, maintain, retain. Omutu wafuna power wako protecting and do what? Retain. Kasta suspecting nti wa you are using it a certain way to undermine the government. Na uti hako. Hey, ata babine wa nature, ata inari baba nuti wa mugano yimba. Wali yaba yimbi banji mwa Amerika, mwusio, nangatiba gena kustage. They just do good music, never take a Apple Store, never do that Spotify, never do that everywhere. I never find it, Angi. Okay, that's why you got technology to not understand how to do it. I want to imagine how Ya maindi fumio uimba, gende busabara kubeshifu na watumajia o choro zisi buzitete musabu. Ya na hecho government na nchua gende ba mstopping. Agenda agamba bantu, the 70% bali unemployed and unemployable. Kati ate, na maloba teka mwa amanyi, na kwe chivu wate na hava sorozo mutualo mutualo. Kati kupombi ni government ya ni mubi. Kwa baba wafe mutea ebu sabala, nebetega mkubo mutualo kwa kumijeko na ebi jani mwende, na kwa mune ya uye ngumi na mube simu. Kati na nanya museve. Kucharenga, chili kurekodi, buli company ye wala Bobi Wine, ulokutia government. Bobi Wine nakola ekivvulu under no any sponsorship. Ne kibaka abantu emitwalo eki. Ndowooza wakira bawo kalafulu. Kati njagala kubuuza muganda wange. Tuwulire ku bantu emitwalo ena. Ku mutwalo mutwalo yafuna sente mmeka. Sente mpitirivu. Era abavubuka basigala agamba bali puwa. Teyazimba yo wadde toyi abiri. Ebisaka mchalide. Ngato na zimba chaite soko zimbe toye usabala kumwala kukoyita beach. Kwanga abantu mumazi mwebabera te mwebonona nebalwala nebalwala. Ziliwa. Exactly. You know, to accommodate people, you must have a number of them. Buy that in a photogenic box. Sasi labao. Uja utu demu tulabia mchivu. Anachita wachari streamline this. Nenga chemuga Bobi Wine. Tuembako ne a certain goal of government, you need to counter yourself first. To inza gamba watu wali unemployed by youth. Ate gwenu utegeke chivuru. Nga sicha sente, nga cha sente. The same youth, nevalete sente, nevazikuwa. Nevandayonga wali broke. Nevatega watu nevabakuwa utayimwa. Ate no ganti obogelida. Iwe kwe mubi.
Nes na bino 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 yoyogela interest ojijawa. Ndi political analyst nzi somye nyo munangi. Tulo zanti gawe gami nina longo wetu go. Wachite we simba uba kuzala kozi? Bazala zana wana mwachiso. We simba wate sikuwa. Sobola kwe simba omu Uganda because nzi isima. Sina we nyonyola mtu atunda bomonde, ninyanya, na atunda sikulaka. Mujangupe kubejifana, ogenda tuko lirachi, ngenda kuko lirachi. Nse na gano somo vene kusikula hapo, vene ni msikula hapo, let me do the advisory role of parliament. Nekati parliament ya ni wanu mwabita, mwemba wa parliament na jalu kwago, wa sikula hapo na jangupe kubejifana, nse na kuwa manjira, nse isima. Kutoka basi serefi. Nse ulo zika wane chegema wanu badi kule dinye chintu member of what? Parliament. Kwa nga member wa parliament, wikusigwe mwurimu. Nimubafula abo kuzika mukujja ku mukolo bawa sentence mu mpobo MP nga sikampeni ze mulabe MP wabera sikuwa wadde kintu oyi nakola otya mbera mu parliament ne MP za mateka ne ngoma yika ne niba kan kusange ku geti ya mugabe sange wanse leko nga batu doubt abayambe nkugoba obugobi nga basika buli ayo no kuba kiboka ajo bango ni MP wa mtu nga yalwazizo mwana agenda kufuta si muri mu gwango ogo genda maruwa ku sirika mu parliament tuchikirira tusakira kati nkitegeza ati kya kulujirwa ange kuweddagala nsaka ddagala katono tono kuba mfuna musala katoze 12 nguweki kasente ku musala ko mfuna ntole dake mtwana nedda sebo ogo sigwe muri mugwange geme wa district LC5 nzo muri mugwange kulaba government nayogedde ku lugudo twayogedde ku health care mu di constituents temwaji kola nzewe mu parliament nemba kuba ku floor ki parliament ni mu ndeke bile ko mu SC sikunta wanyi katuvuddeke yo ku lwaki abayimbi beeri amwenkwe aba Uganda mu ki basically kwe ngi omuyimbi omu mako gwedde te ki kivuru nafuna matu 14 freedom city omuulira ko King Michael Nga movement ayine mikwano wa bebe kuru bani bonna bonna. Tanna kam omanyi okubala emikwano ojibala otya. Ayina yiti. Nepane kubya yiti. Naye have you cultivated the same as bebe kuru? Omuntu akabadde yika. Olimye ebikata mukaga. Oloza mwinza ofuna kye kimu ne mba bakiga. Nga babawadde wakkabala. Nkabadde yika. Okabadde ebikata munana. Okitegeera? Much as King Mike awagira President Museveni. But he had not put in the same effort. Ngani? Nga bebe kuru. Echo kubiri. Bobo yimba sike chimala. Learn how to associate. Musibasi lewe vili, nebitu ya nanga. Tewali mtu wakenda kuita mkulechi. Baina sana kamulati nga kako. Neda, ne bebe kuru wa inachi. But he's associating. Omulaba alina Andrew Mwenda. Omulaba alina abantu who matter. That is what we call cultivation. By the time we are kivuru, never no baita, abaina ko connection. Nekati King Mike, Chogamati, Bagram 7, Bagram 7 is one. NRM is a big entity. Yem 7 is a quick organizing, and never ever a democracy. Tibanic organizing us. So, Bebe Kuru are cultivating Abuchi, Burundi. King Mike, I don't take it as Kusasida. Kusasida Mukazi. Famasani, because if you decide to have a museum. I'm going to get a million. Ochitegeera kati tuina okukola tutya ku ndi mwino chusa kati mu Uganda weekend bwa weekeri ya tectonics weekeri ya det fit for me bwa yani John Bula ne kakati tade ne musaba wa guru tika milioni e Jamaica owuliranga nti Buji Banton is proceeding towards the venue oba oli alukalaini oba oli Masaka oba oli bana abakajja ba Dexter Gaps busy signal twa tugende Debali Capleton Sizzler baba w'ekitiibwa kubanga by'oyimiriddeko be bana babikoze eki abibaddeko kati tekiri Uganda tebayiza ate bagabate ragadi yaggwako
Hey, ati ya guwakonga wali. Tacha furumi ya. Si chukuru siku furumi ya. Yo before te waina musico mpia. Obaba mogane heritage. Te waina haba imba musico olie njini. Gunda ina madoksa ina musico mpia. Yes, it's not about kufurumi ya. Chovala mufurumi ya nyo. Madoksa ata furumi ya. Ya jo kuwa ulichi. Fide bongo leo tayafa. Waliwa imbe njimba za Christmas wa mlala. Ni ya ina video. Talina. Bafana ina video maker. Ani azilaba? Isma. Eh. Owe na yo mchala. Ya, na yo mchala. Na ye, biyo mchala sichabili mwinyo. Yugila ugo musajja. Mchala jari. Ya, jari. Neta tizegewe na gama. Nkoze interview wa tiba gama. I was diagnosed by doctors. So abana bana. Katisa alwaki ati intawanyo mkazi nyo. And I expecting abana katisigi na babu wa. Studi na mwali. Doctor wa kugamba. But doc, omani, in Africa, yutuba nevi intubi inji nenga tu inaba sawo. Bamala kunyo nyola what's your problem. Na kumali dobude, na kuwe dagara, mugende wa kurana ma, gende wa kundi. Nebada wo, mtu na kumali seti mbasawa bachi. Abaganda. Abaganda. Abazungu wa kugambi. Ntibuli umusaji anga agendo ukumala. Spamzo zino kubazili million years. Million tan. Million tan. Nebuo producing a million nya 99. Tensho wala kora mwana. Yet, kwezo million yet tan is a spam. Wagala keji. Again, the Colombian. Zine million in there, this indicator. But once you produce less, to solve a collage, the doctor undergant, you're going to 25. Your sperm account, you're going to start 3.5 million. At after time, you're going to get away. Once you go to Governor, Sukari, Vichi. At the time, you're going to be no broccoli, greens, no Zambuke. Era zisa kuambuka yonga 2-3%. Nima kugamba chinja kuwa chizibu nyo. Kufuno mwana, kujia kongo genze na ukura bypass. Kujia kama mazine waka uo mchi. Mchala. Nema niti kulanama, inezu dakariru soro mufuna. Wanji? Kulanama. Andi yemba gambe vyo kuwastinga time. Nzendi wa science. Kurani and science. Yeah. Okay, tu umba isma. Kasemba yako na kuna kwa soo gamu na Uganda liyo. Ito gede gunumaka. Gunumaka wakasameme. Gunumaka nkugambe chino chimu. Bana Uganda amba gamba. Mulekela wakweta aginga mbitu. No way, no one dika resolution ni. Ngatoma ina wono vitu ukiriza. Ate nole mwano kutio kuchengi ngachi. Plan. Bobera ngabili mumu enda. Nganie ya kusango ina omutuwa lukumu kasamu. Noli nyako boda. Notugeka kwa ene nkuminya. Waingira 2020 ngo mtu alipua. Toto wana na resolution. Azivee kota andi kamichi? Butanisi. Butanisi. Si guarantee tutoiza chusa mu gondizo. Resolution. Tukola resolution nyingi. Nezita tuki. Yate netuzi chusa. You get. Kakati ndega lokuwe jukizo. Kole mbubuka muto. Juki lokuwe kilidizamu. Yeah. Chinti chukuru. Okubo wa mazima. Chakubili. Okubeera omukakamu mbajukiza mwenna nti mukozesa obi social media naye one thing you must know don't burn bridges before crossing them to vola kintu nga tonnamanya bono okikrossinga oyinza okubanga emikisa gyo gyokola ki gyotta ekirala kyenyinza okwogera obagamba nti today tuyina global market gye bayita Facebook oyinza okuba onoonya omulimu na hati nga goe njini olimuchi? Olimulimu. Try to search yourself. Otegerechi chori good at. Yeah. Kupate wali chisinga kuba important. No kole chintu. Ngoli comfortable. Ngateba kusasura nyo. Ba motivational speaker. Bani. Uwalaba msa jali comfortable. Ba movie stars. Ba no wasega wabaza nyemiza nyo mbali. Uwalaba nga ya nyo nila wichi? Bunyumirwa. Bidugu. Okay. Ani ata ya gala bidugu. Chawali. Ii ninga iti ya likumuchi? Kumulimu, hii ya nyola wengu ukole chintu, choli comfortable and what you like most. Njagala mkumobu lamu, naba chala, eva chino chiba gamba, mkwateko mabele muno, muba mwogu untu, kansa wa amani, wuhuli ya mwogu untu, ugende mba sawo, aba wala abato, temufuka mtoiza alukali zibafusefusemu. Mbabala. Wabawu moisture.
Naku ingine nonofu na vagina discharge ate nogende wa Dr. Sebunya na kutakulanga lema. So kwenekea katati keka, omwezo kuwede wali wabasama. Awasama mwako mwilibavu nyonyonyo. Mwako lobaga mwako suwaza. Tutu kwa kuja ya deseneza bia te wali. Je suis un peu plus de temps. Atafra wewe yu tujivu milida kuwanga abantu wa wani mubalaze nyonti okunyomu mwenge chitu chachi chamanyi SB4 media nosango musajja na iwaga chupa kumeza gata anyu na kolachi na kunywa mwabashi segila Uganda tetuina jitu nda wetu otindo tulinyo kumuchi kumwenge nosanga activity inga ya cancer nolaba ya bantu abidi nosanga activity ndi mulimwe byekimansulo manso na waliwa bantu 15 bali yao ne banyo mwenge ono ne yegalagala ne besokola wansi so please ebyo tokaga abebula ebyo na bantu bali wano ku very constructive things waliwa bali mu NGO waliwa bali mu kuyamba nga ba Juliet zawe de waliwa abakyala banja bayina sente ngebye bia babikoa kuwanga bia mu Europe agula sente ntono singa soda na amazi yeah so chango gambo we Uganda nti abasama tebajja naye bajja bali mbirala. Juliet zawedde omuntu omwagala nnyo ali Luda ali Uganda ali eri ali Boston asinzira Boston naye nga attaching ebintu bya abantu bangi addukanya ebintu bangi n'abayamba individual era recently namugamba lekera oyamba individuals tuyambe sako ze ezabanene kuba abantu obayamba individual tebasiima bantu bevamu ne bamuvuma ngaamaze obbawa sente abantu ne bamuyisaamu amaaso ngaamaze omuwaki nimugamba those are behaviors of poor people kuba amanya asuubira akufunye ensi yekoze ki ewedde kati naffe katukutume kino twagala tutuuseeka Juliet zawedde tutulemu naye jasi gakikanga nga tutunyumyemu era nja batuusaba SB4 media zawedde nja baleeta nja kukubira essimu omanye opuliriza wekugamba SB4 media baagala okwogeramu naawe baby girl Gucci girl omanyiga we tukikola buli sama tugenda ku buli holiday njagala obafune oyogenda mukyala wa dembe nnyo tuyanzeza nnyo amina neyanza nnyo Uganda wange tujja mukwano tukutuze ko bala kunyumye mukona munyumye ata bongere mu nebigala iyo geto tuina bibitulamu muwereze gwanga ne muwereze ebintu ebikola ki ebizimba oli muto tewali lwaki oleka ensonga z'obuvunaanyizibwa n'ofe nnyo kwa mansude asitamye biki ne muta babawulira nnyo bwe mutunda Uganda ng'ensi y'abanywi b'omwenge tekitukola buki bulungi nsaba mukama abankumire mwenna abampuliriza mbadde wa mukisa mulungi nnyo okutulako n'omwami wano bampitola access at Isma King Kong worldwide you can reach me on all social media platforms twagala nnyo tujja kumuzza wetufuna wonna akaddi tujja kudda bwemboozi mpanvu nyeyo tuyinza tukyayirako amina ok aliko SB4 media tubeera bulungi werayo umwalu akoze ku kamera mbeera bulungi subscribe likinga sharinga video eno etuke ku buli muntu Nina. Bila bulungi. Ah.